Abantu beekubye nga Bebe Cool atuuka mu nkuuka munnange laba akavuyo ate akabadde eno Bebe Cool nga atuuka mu nkuuka ate nga omuyimbi munnange King Saha munnange naye atuuse wali ate n'alyoka n'abagunda omuziki lengera munnange ate kiri eno ate mu nkuuka bampita Jaminati sizira ku Jaminati Yugi ngenda kubeera nga munnange nga nkutandisa munnange n'akatambi ka Bebe Cool ate mu maaso awo njije n'omuyimbi King Saha kakati munnange Bebe Cool munnange abadde atuuka ku stage akavuyo kabadde k'amaanyi nnyo era nga bolaba mukadde wange gwe alaba Jaminati Yugi bwekiti naye nga bwekityo era nga omukulu munnange Bebe Cool era finally amaze munnange n'alinya ku stage n'ayimba era nga bolaba munnange ate ebifaananyi ebyo ate ebikutte akati wali ate ku mikutu egy'enjawulo muganda wange gwe alaba Jaminati Yugi bwekityo munnange ate bwekitambudde ate ku Bebe Cool esaidi eyo kakati nkuzizza wano ate ku muyimbi King Saha gwe nkuzizzaako ate munnange era nga bolaba awo munnange King Saha naye atuuse wali ate n'alyoka n'abagunda naye omuziki bwekiti nenga bwekityo munnange ate bwekitambudde wano ate mu nkuuka munnange ate bwekitambudde esaidi eno ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo news update endala making sure nti nno osubscribinga obeera nga tonnaba bwekiti